Nulide mama fina nengo omuntu eyamalawo obufumbo bwa SB form mu busiza amaaso konzo otyo nangamba munnange Mujja wa Nalongo Ann Taylor musuziza awamaka is none other than Asha Kaleda. So ladies and gentlemen, Asha Love as we speak. Ebya SB4 byongedde okutabuka omukazi we amanyikiddwa nga Asha Love oba Asha Kaleda avuddeyo n'atabuka. Bibino mbikuletedde amalawo obufumbo bwaffe obwa Nalongo Ann Taylor. Bibino mbikuletedde omukazi n'ebimukwatako kale nga bwe nkola yaffe nga tetunaba kweyongera wala ka video mbadde nsaba okampereka like kamene kasotambula ku speed ya waggulu nnyo etukeri abo bonna banjagadde kumanya kweno information Asha Love yaani Asha Love yoyo mukazi gwe mulaba agezako okuwaininga mu yo video yoyo mukazi ekiga agambibwa kubanga yamalawo obufumbo bwa SB4 sima mafina nga basinga mbadde mugamba nga mugamba wanda boy mafina nedda yoyo amalawo obufumbo bwa SB4 nedda bambi ono mukazi we kigambibwa wali eri ku social media era ku kubogenza ku TikTok ye ogenda sanga nga comment section izo na amaze kubanga azitaninga of course abana team SB4 ba team Ann Taylor basobode kuvanya nga bamutabikira sokola be ono Nalongo oba mukwano gwa Nalongo ngabyogera ko kunono nde mama fina nengo omuntu eyamalawo obufumbo bwa SB4 mu busiza amaaso konzo otyo nangamba munnange Mujja wa Nalongo Ann Taylor musuziza awamaka is none other than Asha Kaleda. So ladies and gentlemen, Asha Love as we speak. Munnange ye stepmother wachi owa baba Longo erambu baba denga bagezako okufunira SB4 visa agende na yenga lwebagezako nga baba denga baba feda erambu mbu nchidamu mbu omuntu eyaba feda wano olusembi eyo yali Jose Jobs Link mwena mwena abali ku media abali edanda ni mwamanyi mbu no Jose Jobs Link ya tero chikuwasaganya chitwala abantu kati ngabo you know like hosting like programs over okuyimba bichi imbu this time yagedeza not mbu yagedeza ko na yembo Asha ya muwa sente amletele SB4 iranda ni amumujire ko Ann Taylor mbu jose na kolachi nabali ya sente kati munange gwali eyo nga wesibye ku mama fina mukwano o mama fina kiso kya mbuzi Mujja wa Ann mulala nyo eranga ye Asha Love kalera naye bikazi byeranda ni mwatubera kibikazi mwe ladies and gentlemen byebyo lwero lugambo munango olubadde terukola ki olubadde bane kuyagala nkwata ka video nenke kwata imani nkamua kugamba abana batuwengo obuntu lwaki tomuwa netwebuzi zanti omuntu gwoka waddala mbutufu aliriyo nkana chomu akwagala mandi waliwo omuntu gwosolo kawanga takwagala nga konenga alina kyakubala gweno abakazi okukwana sawa 5 kumkaga nozi zanti omusajja akwagadde nomuwa okiraba eriyo benabe kusosomira bagamba mwabana abawala temuddamu okugaba ebintu byamwe nabo babigaba benyina aboogera nabo babigaba abakyogera baganti temugaba ebitundu byamwe bwekyanga omusajja waakulagidde akugambe mpeereza pako yaawe nekyemuyina okusooka okutunulira kwe kutunulira nti ddala omuntu oyo gwowa ebintu ebiddala best friend wo tutuuse mu leve y'okwagala mikwano gyaffe tuyagala olw'okuba nga omusajja mugagga nnyo ayimiridde muyenga agamba empeereza ebitundu ebyekyama ekyaka ere ku makyaga ekawala gwe ngenda kuswaza bwonkyawa naye abeetegese okutandika okubigaba mubiteekemuko ku filuta bujje nga bunyirira ate filuta luyalingawo ate kati emireme gyakyuka kakuba katekamu ku filuta kajenga kanyira okumanya ekintu kwaba mwana akusindikira ekintu nakati nefa okumanya ekintu kwa naye okumanya ekintu kwagala kinene filuta okumanya ekintu kwagala kinene okimanyi nti ne president asobola bikuba nawe ne musabe nawe ndaye to nsibya sumule simu yenu tandiko kebera
Ayo. Mina banga ya mazena ye. Mm. Yambu uzangu nenga sagara mugamba. Kati nze na biranga ni mama fina nenga obolu musikiza nyumbi ntubie vyo. Vyo. Wanze ndi mulo kwele. Mm. Kati ulo mtu wali na ulenga. Na ngamba na ye gwe waliwe chichamu. Tuwaka kungamba. Nenga mama sinaba kuitegeka. I remember wali uo ngatumala kumwaka. Mm. Uyampa poloti. Mm. Na mbuza. Rachita ndaba kuetegika. Na mga wanjaka urumwana wangere na ngambo ulimba. Ula rasija biogira. Na yenga. Ya chikola murusa giriro. No, kati ngotuma nyo kukula program, utuma nyo kusagamu. Mm. Na mbuza na ye kwe chichi. Omucharo ya gara nyo ani. Mm. Andi mwemitu ya yasingo tusavira. Mm. Nga tusavira tufunu umwana. Bane nga ya gara nyo tufuna wana. Nenga mze mkamba, sinaba kuetegika nchari, nchari na benyamba, jaja wange ino muzimbira, jaja wange ni muzimbira, ilana nyamba kule ni muzimbira. Chone chugwa, kasitinga, ngaraba sina chine kwa asa chilala. Na ngamba katugulimba, na ye, kwa la voti nebu voti. Katineza ye, katujua ya, tugeze zako. Wena dayo, wa mchara wange na ngamba, ne mkamba, ama fina ngambe tukulebwe tuti ni bwe tuti olewo na account weka tukulebwe tuti ni bwe tuti ngamba he tuchukole manye ngaba li time ya tukanga bicholeta nge bintu sibino soma ngenda kutale yo je yembuze yamenye kanu ojikola bwe but it was easy tia kwato big enda kwa kati ngati tukula tusaba nyo na bana basaba bazungu ngira musikani mukale bino mendeze nempeke ulalele tusa position fetu akyo za position IVF, which is my mom for the same, so called Buto. Ah, ah. Kati wajitwa kwenye musawu na gamba. Mwena mufaliso chi. Mugule guno. Kati. Chinese kalenda, nefuka Chinese kalenda. Chala, kwa sada ya zinjawa. Naga, nagula mufaliso kwa sepulinyo. Kutula kwenye kubabu msenga vengu. Naga, kutuchiwe de. Kwa hindi? Kwa mufaliso. Kwa tukenda musawu na gamba. Ah, kari mugendoko muntebi. Kati kutuino kubala vana eva. Situli ya muntebi. Mugendoko mchuyungu. Mugende ko muve wakamo fule tukenda ku Dubai tubira keyo kufuna lubuto buli kimtu achikola naye mkama wa amani akama mafina kali kantu katono nyo mune kali katono tekali nyo teyakwata ko kumindi teyanyenya ko kunsasi wabula wabyo naga mukole we mutibe mutibe mutie kola koti ne tuchikola I seriously want to yagala kuza ko balongo Nkubuli de. Mune wabu chagala uchifuna. Mm. Kalate chemu santi fetu waite tu chagala. Aze nchagala. Na ye, utuwa chukwa ndi waite oka miezi. Wata oka miezi. Kupa, teyasua kunga mba mchala nita yurubuto. Mm. Ebya dala. Kati, kwanza natake ila ku birthday yange. Mm. Yagala kumpa surprise. Kupa,